Kazende jebali. Kale baba. Nawe jebali. Kale mzee. Mzee. Wangi. Nina diiru. Diiru ki? Enkuze njagala kuwasa. Ono wasiza wano wange? Mzee sigenda kuwasiza wano. Naye njagala onsalireko ku kibanja eri ntunde mpangise ennyumba ate era mpaseeko n'omukyala. Kyogamba nti wano wa kitange wendi saakola bukozi nengulawo gwe lwaki tokola naawe n'ogula ekibanja nga kino n'owasa mukyalawo gw'oyagala. Mzee, bulijjo otugamba nti okolerera baana bo, nze ndiki? Oli mwana wange naye ng'ebintu nze nga nkyassa nga nkyali mulamu tebibeera byammwe bibeera byange nze mmala kufa ne biryoka bifuuka ebyammwe. Kati onyiiza onyiiza muzeeyi okimanyi ewatuuka dda mu myaka egifa naye nga tofa omanye ebbanga lyenkulindidde ofe. Abeeno abeeno wuuwu oba tebaliiyo gyali wendi maama eh, nga nsanyusa okubalaba. Kale jjajja. Mm. Ah, ah, leka ndeete akakeeka ngenda kubateerako wali akakeeka kigira tutuula. Kale jjajja. Tulireko wano. Naye nga nsanyusa okubalaba. Kale jjajja. Gwe ndabanga ng'amaaso agatali mapya naye ono simumanyi naye naawe nkwerabiddemu oba lwakuba amaaso mafu. Ii jjajja. Mwana wattu. Nze muwala w'omugenzi Nguli Kasawuli. Ee, Nguli Kasawuli wali emivuunuko. Ee jjajja. Eh, Mangalita Nababi. Yenze jjajja. Ng'okuze nnyo. Jjajja munnange. Eradde. Eradde jjajja. Oli otya? Bulungi jjajja. Sibeeta nno jjajja. Bulungi. Ate ono? Jjajja ono mukwano gwange. Bwe mubeera mu kibuga. Bwe tubeera jjajja. Eradde maama. Eradde jjajja. Sibeeta na Bulungi maama. Muli mutya eyo? Gyetuli jjajja. Gwe maama waali ati? Maama mulungi jjajja. Muli mutya eno jjajja? Gyetuli. Bannange jjajja. Wangi. Nakimuli gyali akyabeerayo. Nakimuli? Ali eyo mu lusuku. Naye maama omanyi bwe yagenda ku Kampala eyo n'afunayo akalima akalungi kamukomba bokisi nti kamulema n'addukayo. Kati ali mu lusuku. Nga kibi jjajja. Iye. Bannange. Ye bannange jjajja. Amatugunda gaffe gakyaliyo. Amatugunda gakaladda. Mu kibuga eyo muli bulungi? Jjajja tuli bulungi. Kujjako mukwano gwange ono. Gwe nkuleetedde alinamu obuzibu. Ate buzibu ki? Tubadde tuzze nga twagala omwoyo ku kadagala kali kowa abakyala akasiba abasajja. Paawo naawe bakugamba nti wano nga eddagala ly'abasajja. Gwe Nababi. Nababi. Wangi jjajja. Sookodde. Tuula awo. Muli bambega? Jjajja tetuli bambega. Bakugamba nze nga b'eddagala ly'abasajja nga muyina gayisa gammwe agabi gatasobola kugumiikiriza. Kaakati gwe olwo omuyita otya oyo omwesiga? Jjajja mmwesiga. Era singa mbadde simwesiga sandimuleese. Naye nkikola ku lulwo. Neeyanziza nnyo jjajja. Bwe kirikyuka gw'olimanya gy'oliraga. Neeyanziza nnyo jjajja. Muyite. Mwana Nakimuli. Twanje Musoke. Nga bwe mbikuliiriddemu muzeeyi yeegolinyi. Kati Musoke olaba ebya muzeeyi tubiveeko, ffe tukole mpola mpola, tetujja kuzimba ennyumba eyaffe. Nze wendi nkulinze. Kale wulira ono Mazale by'ayogera, ggwe wooli? Wendi nkulinze. Kati kankubuulire, okutandika ne leero ekintu nkiggadde. Okiggadde ate lwaki? Kati olaba Musoke, ebya muzeeyi byonna obiraba, bireke biveeko, nze wendi nkulinze. Owulidde? Tonkwata nako. Ate kiki Musoke naawe? Okimanyi ngenza okubala abalamu mu kalculeeta zange nga gwalina obuzibu. Aa, kati weegaana, waliwo atakimanyi kuva ku mutala gw'erina eno, waliwo atakimanyi nti muli balogo. Musoke, ebyo bigambo by'abantu batuwaayiriza, si bituufu. Muli balogo n'akazeeyi kajjajjaako, ate muloga na bubi. Aa, senga mwannyamba ne muloga bulungi kazeeyi kazende boyi n'afa, nze naawe twandibadde mu bintu. Kati okuva olwaleero ebisiraani byo n'amalogo gammwe ag'ekisiru temugazza gye ndi. Musoke, obira bye boogera, toddamu kuwuliriza bigambo by'abantu wadde n'aka. Yenze Nakimuliwo, sinnakyukako wadde n'ogwo, ate nkyakwagala nnyo. Nkulinze essaawa yonna. Toddamu kunsemberera. Musoke naawe, Musoke. Ate toddamu kungoberera. Leero tuzigattuludde, tezikyagatta. Musoke naawe, nkwegayiridde. Mpozi ng'oyagala kukuba bukubi. Nkwegayiridde bambi. Genda ologere kajjajjaako. Bambi Muuso. Gwe tolina sengaawo? Jjajja senga mulina. Teyakubuulirira? Yambuulirira jjajja, naye naawe nga bw'omanyi ebintu by'abasajja bizibu. Yinza okufuba naye ne mukola buli kimu n'alabayo abakyala abalala. Ŋŋenda kukuwa akaddagala kano. Jjajja tweyanzizza. Naye ggwe genda ogwondere omusajja ng'omukazi gw'abeera. Oyinza okulowooza bukeekasembayo, naye genda ogondere omusajja. Owange omukazi nga mukambwe. Oyo bw'atyo. Oh. Maama. Oyo bw'atyo. Yowa, naye byakola bikola. Maama, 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 maama. Gwe lindako ojja kulaba. Ajja kuwa akadagala. Bakayita kufulu. Kufulu? Bye biki? Nga bw'oteeka kufulu ku nnyumba nga gw'olina ebisumuluzo, bw'oyagala oggulawo, bw'oyagala tomuggulirawo. Nga mpulira muddamu muli ku buvuuvuumo mu luguudo. Jjajja tubadde tunyumya byaffe. Munyumya buyamu? Kale. Nga muntunuulira, muntunuulirako ki? Akaddagala kano bakayita kufulu. Omusajja wo ogenda kumusibira mu kufulu. Gw'olina okubeera n'ekisumuluzo kye. Si na kindi okayita muliro guzikira museesa. Buli lw'oyagala ogenda wekali ng'oyogererako kye weetaaga, ate olina okukateeka awo ekusifu nga gw'omanyiiwo wekali. Ogendayo ng'olaamiriza ng'oyogera ky'oyagala. Ate gw'okwata ng'ogikumira engalo olitidde? Ye jjajja. Eddagala likozese nga bwe nkugambye. Jjajja kati tugenda kukolayo tutya? Ekyokukola ojja kukwata mu nsawo kye mulina kyonna, awo mugende kinyumanyuma, temutunula mabega, ate enkuba tebakubira mu kkubo. Sigwosaamu kwena nyinizo. Mugende. Twebaza. Eyo jogatega, eyo jogatega, amagwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amagwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Sente nazikoze kiro obudde ogw'okumakya kuno golowooza nti benneebase nagenza okuzuukuka nga ndi mu ssente. Lwaki wonfuukira ekizibu? Wonfuukidde ekizibu mwana ggwe. Nze kusomero bammanja. Bebanga bakubanja nkole ntya? Nkole ntya? Muganda wange bye yafa n'akundekera, yandekera obuzibu kuba nze gw'olaba nze nali nabala kakyembala nkitegeera. Nesizaala mwana mulenzi, nazaala mwana muwala. Kubanga nkimanyi nti omwana omuwala yategeera, oba ng'ozaala omwana omuwala oba ozadde kasukaali. Era yankola bubi nnyo. Mu pulaani zange ze nalina saayinamu omwana mulenzi yenna. Okera kumaje kusaba ssente. Ziri awo nakedde nkeeze zikola. Oba nyina ekirombe kya gold mwesima, njolayo njole. Mzee, ekinnumye kunnangira magufa. Nze teyannuma. Ayi muganda wange, nze teyannuma. Nze muno mu nsi bantu babiri abannuma. Bampisa bubi, ne mpuliranga obulamu. Muganda wange yannuma. Si kyo kyokka, mukyala wange yanfaako. Naye mukyala wange mwebaza ekintu kimu kye yankolera. Nanzaalira omwana omuwala. Ekyo awummule mirembe. Ne muganda wange naye yafa, naye nga yafa, yafa nayandekera obuzibu. Kubanga mu buzibu yandekera mu pulaani yange yonna yonna saayinamu kuzaala mwana mulenzi. Kati kugenda kunnyamba ki? Kiki ogenda okunnyamba? Kati njala nkubuuza ekibuuzo kino. Wali olabye ey'omwana omuwala n'apakira loole y'ebintu n'atwala embuzi kafaako n'ali yenna n'abitwala ewaabwe omusajja, wali okirabyewo? Era omwana omulenzi yasitula n'aleeta ewaabwe w'omwana omuwala ne tulya. Era kyankola bubi nnyo. Singa okuwadde osobola okufuuka omwana omuwala kyalibadde kinnyamba, naye ggwe sirina kye ngenda kukufunamu. Kiki ngenda okufunamu? Nze gw'olaba saasoma, naye ti mu butasoma bwange mbweyagaliramu ndi bulungi. Lwaki? Kubanga nategeera kiki nali njagala, ne nzaala omwana muwala. Omwana omuwala oyo gw'olaba antegeera nange mutegeera. Buli lw'ozaala omwana omuwala oba ozadde sukaali, naye mmwe ebyana ebirenzi okuggyako okutula obutunuulizi ebyenfuna bimuliko. Naye kati kano nkuwagabuwa, bw'obanga mu pulaani yo ng'otuusizza okuzaala oba okuwasa, togezangako n'ozaala omwana omulenzi. Oba abaana abawala bategeera byanfuna, naye gwe omulenzi okusinziira ku bintu byenkukoledde ogenda kuntegeera, ogenda kuntegeera okuggyako okutandika okunnangira obulangizi. Tata, by'oŋŋambye byonna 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 mbiwulidde. Naye kyensaba kuŋŋambira kuba banfunireko kasente. Akufunire kasente. Oba oyagala okufunira kasente. Akati naye nja kumugamba kanaaba nfuniddeyo akatono ako nga nkusunira akatono bwe kati, naye n'ekira tosobola kunzijukira. Tata, nja kukujjukira. Mmwe ebyana ebirenzi mmwe okuggyako okubazaala n'okudda buno okunywa obunywa omwenge. Siraasi. Oli mujjobyo. Nze nkooye ekyalo ŋŋenda mu kibuga kati kati. Nkusekeredde ggwe. Jjajja onsekerera. Ekibuga kyakwokya dda n'oddukayo. Kaakati nnyabo bw'onookisobola? Jjajja ku luno ŋŋenda kuguma oba banampa mulimu gwa kukola ki kaŋŋende naye nkooye ekyalo. Ekibuga wagendayo ne bakuwa n'ofunayo akalimo kalungi ka hawusigaalo ne kakulema ne wejjayo wekka tiwali yakugoba. Kaakati olwaleero bw'onoddayo n'okola mulimu ki? Ŋŋenda kuguma gwonna gwe banampa naye nkooye ekyalo. Jjajja batuyita balogo. Amma oli mulogo? Gandoga biki? Batuyita balogo. Nze sirogangako. Jangu nkubuulire. Jjajja nkooye. Kaakano wano. Kaŋŋende olwaleero nkooye ekyalo. Kubanga teri gw'oyitako n'atakuyita mulogo. Akaana ka gundi kalogo. Kankubuulire. Omuntu bw'akula bagamba aba mulogo. Abantu bo bwe bandaba nga nenkana bwe nti balowooza nti omuntu okukula kwenkanidde wano oba okozesa ddagala, naye teriba ddagala wabula buwangaazi bwange bwokka. Katonda ono yamanyi, naye sitanga ku muntu. Kati lwaki batuyita balogo? Maama wange anzaala yali mukyala muntu wa ddagala ng'amanyi eddagala lye era ye yabintendeka. Era oli bw'aba ng'alina olubuto ngenda bugenzi ng'amunogera mutto n'ayanguya. Bw'aba alwadde omutwe nimuwa akalagala omutwe ne guwona. N'akano k'abakyala ke mbaweereza bawangaalire mu bufumbo obwo nabwo obuba bulogo. Muddo obudde olaba nga guno mba amanyi kye guwonya. Si muddo gwa Katonda. Kaakati obwo nabwo buba bulogo. Simanyi naye nze ekyobulogo kintamye ku kyalo. Bannanga nno bwereere. Naye ekyalo mpulira kintamye. Kintamye jjajja. Sijja bigumiikiriza bya kuno ku kyalo. Ka ŋŋende mu kibuga njiiye kyonna kye nnaaba nsobodde nkole ekyo. Munnaye oba oli wa kugenda genda ekkubo gazi. Jjajja ŋŋenze mu kibuga nkooye ekyalo. Nze sirina gye ndaga. Nze ŋŋenze. Kambeere ku kyalo kuno kwe nkaddiidde. Ate n'alagawa? Kazende mwana, leero nzijidde mu slow motion. Slow motion kye ki? Nzize mpola mpola. Naye ekindeese muzeeyi nsaba kunsonyiwa. Nakuleka luli mwana nga si birungi. Kati nsaba kunsonyiwa. Ate munnange nakola ntya nti Abaganda baalugera nti azaala ekibi akiwongerera. Mwanange bw'oba weetonze nkusonyiye. Muzeeyi onsonyiye? Muzeeyi weebale kunsonyiwa. Nkusonyiye. Muzeeyi Kazende mwana weebale. Naye obuzibu we bubadde buva muzeeyi. Yewa. Akakadde kano kajjajja Nakimuli ke kabadde katuloga nga kaagala ggwe oveewo ofe nze mpase muwala waako Nakimuli tubeere mu maka gano. Era obulogo kabuddamu. Omuntu gwe twatuuza ne tumugamba lekerawo obulogo. Mwana Kazende gwe tolaba ng'enkuba tekyatonya. Ke kasiba enkuba. Kasooli we kyava anyirira ate ng'ewaffe yakonzeba. Ekyo kikulaga kalogo. Kati kye nteesa akakadde ako nga bw'oli chairman kagobebwe ku kyalo. Nange kye ŋŋenda okukola okimanyi? Ŋŋenda kulagira difensi akuŋŋaanye abantu ku kyalo tunoonye olunaku tugobe omukadde oyo atuviire. Muzeeyi awo mwana okikoze kagobe. Naye kambuuze muzeeyi bwe kaba nga kavuddewo ani agenda okubuyiwawo? Okubuyiwawo kye kiki ekyo? Buuka ŋŋamba okusulawo okubaawo. Kati olowooza wandigenze n'osulawo wali wawo? Oli omukadde bw'aba agenze wa ddembe okutunda ekibanja kye oba okulekawo abantu be kubanga alina famire ye, alina ab'eŋŋanda ze. Kale muzeeyi wulira, mbadde mmanyi nze ŋŋenda kubuyiwawo naawe. Osigalewo oli wa kika ki? Kale muzeeyi bwe kiba bwe kityo nze neeriddewo. Kyeki? Nambye ŋŋenze. Kaakati ky'oba okola, genda olaba akate kange oba tekanakutula. Bwe kaba tekanakutula okasimbulize. Mwana ŋŋenze naye kagobe. Ko kagoba kyo kiri mu ntege. Katutabudde. Obwedda nkubiipinga nga nga tokwata. Naye naye taata. Muli mutya? Bulungi. Aa tofukamira tofukamira gwe kumanyi kupisa zoya kati oyo oyogera ofukamira. Aha. Okuzala omwana omwana omuwala okira tente. Aje tuli. Muli mutya eyo? Eh. Ah, okujjako obuzibu obuliwo obutonotono si bwa maanyi nnyo. Buzibu ki? Abo bwono mwannyoko mbwa ayagalayo ku kasente mbwa agenda asome. Naye kirala mpozzi nti ku kyalo banfuukidde banfuukidde ettabu. Be nazaala omwana ndabirira kati ssebo bante akenge kange banjogerako mbu sente tezimbula nemba nange nembagamba muzaala abaana bawala mwamwe mwazaala birenzi byabasala kyo ekiri ate mbu nenyumba ku kyalo eriko emu yokka mbu nze nina ennyumba erabikako obulungi naye kale bwotunuulira bakibampalanira ebitaliimu. Eno ennyumba gyolaba nagizimba mu buvubuka naye ku kyalo wabuliddwawo azimba ennyumba ey'enkanene eyaffe n'omuntu n'awala n'ebintu ebitaliimu by'ekisiru omuntu n'omusindikira n'enkima zirye kasooli we abakopi bano balabye. Naye gwe ebisesa tebikuggwako. Ale kasooli ne bamunuula ne bamubba kubanga sente ziba obuziba zonna nze nzizza mu nnimiro ne balima abapakasi ne balima ne nfuuka emboozi kega niŋŋanga Museveni. Oba akasente nkakuweereze. Ekyo tokikola kireke. Tokaweereza kubanga nkimanyi obulungi oludda okundabako. Kati engeri gy'oludda okundaba nze nja kujja. Naye taata naawe onoolabayo. Ate nyinza okwerabirawo ng'ojja omwana wo oyinza okwerabira. Kale taata. Kale baabi. Nja kukulinda. Kale. Kale baayi. Ava ku ssimu naawe. Okuzaala omwana omuwala era abazaana ebyalo ebirenzi byabasala. Okuzaala omwana omuwala Jjajja Nakimuli, fuluma. Nakugamba dda nti obulogo obwo baayo ove ku kyalo kyange. Nze nina gwe nali ndoze, wali olabyeko omuntu gwenzita, wali olabye eddagala lyengaba, wali olabyeko nga litta omuntu, wano okwenkadiyidde. Totwogeza bigambo bingi, njagala ofulume ove ku kyalo kino. Abantu bakukoowa dda. Tugende tubaviire, nagamba Nakugamba dda nti bw'otoove ku bulogo. Naye nyina kye nali nkoze gwe wali olabyeko. Gende tukawonya akalogo bannaye. Kubanga wagenda okufuna sente buli omu akuwa ne munampalanira mumpalanira ffe twatwatula twamala oyo mbwa zino kumanira zaffe. Nze mbembanga nazaala omwana omuwala namanya bumanya nti nsi nagimala naye bino ebyana ebirenzi temu kakati nze nkuleko okubira nti omwana ampa sente kikinezakasi kangunywe gunkwate nubugere mbu yes balida ndi mubuga ani okulembedde banakezi Mungu yampa sirina kyenjula kuno ku kyalo bwotunuulira teri asinga sente kera kunywa bo ne batandika okumpalana sente zange mma nafuna aguye gunkwate n'obugere mbukyoleka Yesu bw'alidda ndimubuuza ani yakola ebise kuno ku kyalo. Eh, mama nanje ndebirawo bambi kyane kiwala bambi kilabe muzibaleko eh, mama nancuza otya eh, gyetuli muzibaleko bambi omanyi okusanga omwana omuwala oba osanze ekintu kirungi nnyo kati nze mungu yanfa kuno ku kyalo buli omu amanyi nze nyina sente gantunula waliwo alowooza nti sira tukeera kunywa kweyagala ah, kakati nze sirina tabu yonna oba lino nekyogamba mwana muwala mm. kakati njagala kasinzi mpayo kyesisobola kukola hmm. kwekuwa sente omanja emitwalo esatu gye nakuwa luli wali ogimpadde ah, kale wulira mitwalo esatu lwekiki kakati gwe tofayo gwe mitwalo ebiri gyokka nze ŋŋende e kampala mwana wange ampe sente nze nkuwe sente kwezo sente songerako yadde ekikumi eh, lwaki nkubanja ah, ah, kakati bwebuzibu kiganye waka ninayo ekirusi nekirume kakati tugenda otwalemu ekyo olondemu ah, otwale muzeyi bweti eh. kati otamidde eh. webunakyanga omwenge teguliiko ogenda kuneefuulira ate sifuula mpa bubi sente naawe pozi atakumanyi ate natamanyi gwe togamba oyagala kunyima sente sisobola kuwa yadde ekikumi omwana kyeteterina bakazakomanene alabika nga tegera kakati nze nina abaana abawala kyana kikiralakoma amaanyi mbwa zakuzala bwetubanga twafuna sente twajja musango kuzala baana bawala omanye nti buli kimu kyonna wekiri mbwa zokoma amaanyi Naye nga weekakasa nti wano wenyini ewanuka yi nzijukirawo bulungi tondeeta waata wataliwo ngenda jjajja wano wewabaaba kale nga weekakasa jjajja olembera wewane wabaaba jjajja wekanyiza ti wewo jjajja wano wewabaaba onkona Wangi. Musiibye mutya? Bulungi nnyo. Osiibye otya nnyabo? Bulungi. Oba mpayambe ntya? Wano si we wa Mikayiri? Jjajja, tobuuza. Weewano. Lwe nvudde mu kibuga okudda mu kyalo, naliko oluggi kkala y'eno. Weewano ewa baaba. Abaffe, Mikayiri ye y'ani? Mikayiri oyo muzzukulu wange ddala ddala. Nze nali nzaala nnyina we. Obwana obwo yabundekera obwo bubiri. Akalenzi kati nga kano kali mu kibayi. Obwana obwo nze mbukuziza. Oba ogamba Mike? Sinagamba Magike, ŋŋamba Mikayiri. Jjajja, lyeryo Mayike lye bamuyita mu kibuga, Mikayiri lye tumuyita mu kyalo. Bwe batuuka eno nga amanya bagafuula. Beebo abaasoma. Bwe muba munoonya Mike, we wano muyingire. Eh, abaffe, engatto zisigala eri. Zange ziddugala. Oba ziddugala oba teziddugala, ŋŋambye muziteeke eri, nze mulaba nnyambadde. N'engatto mu nnyumba. Naabisobola bino. Kulembera. Musawo. God. Yes, boss. Soko gye. God. Bandi boss. Omukyala oli eyazze n'omwana gw'obadde olina osaako eccupa nga ndaba akandiridde nnyo ate tomufaako. Ha, mukama wange namwerabidde. Naye God, buli kaseera weerabira. Nedda boss, nagenze ne nfuna n'omuzibu baleese omulwadde ng'ali bubi nnyo ne nsooka nkwasaganya oyo kati oli ne mmwerabira. Kituufu naye ate oli ye yasooka obbakira ayanti waffe naye olina okumuwa obudde bwe. Bw'anaatuula awo oyagala otwogezeeko. Buli kaseera boogera abasawo bwe tuteefiirayo bwe tuteefiirayo. Mmwe mutuvumaganya. Fuba genda omumalirize. Kale boss, kaakati dokita ono nsooke muleke nkwasaganya oli. Ate mbadde manyi ono omumaliriza. Nedda dokita gwampiseeyo eyo mbadde nkyamukolako n'ompitayo ne nzija. Naye God ebintu ebyo byakusooba. Kikwasaganye mumalirize ogire n'oli omukwasaganye. Mukazi yatudde dda. Kale boss. Musiibye mutya nno bannaffe? Bulungi nnyabo. Osiibye otya nno nnyabo? Bulungi. Enno gw'oyagala ono omulaba? Obadde oyingira wano nga naye aggwerayo wali mu kkoona. Taakomewo. Ajja kudda naye kiro nnyo. Omwana oyo nga namugaana okuyingira ekiro. Taafune buzibu? Kale tunaamulinda. Wano. Ate waliwo awalala? Kale enno mbadde nina bye nkolakola eyo, kaŋŋende mbimalirize. Kanzije. Kale. Ate oyo. Alabika mukyala wa. Leka naawe. Ate kiki jjajja? Kayira ayinza okuwasa omukazi tambuulidde. Jjajja, bino eby'omu kibuga si byewaffe mu kyalo. Wano mu kibuga ofuna omuntu okasita mukkaanya ng'oleeta waka ng'afumba. Naye ebyewaffe mu kyalo eby'okumala okukola emikolo abeeno tebabikola. Owaaye naye olabye otya wekiyiwe naye kiri kitiri kitiri. Jjajja, sisiimye. Tosiimye? Kuki nyo tula mukazi bwatwekolezaako yena yayogera asimba mannyo. Nyanti yasoma. Yasoma. Yajja nze saasoma. Genda eri wasoma biki naawe? Ekyokusatu nakyo ogamba muno mbu wasoma. Nedda jjajja kya musanvu. Ekyomusanvu wakituula? Iye jjajja. Ate bwe wakituula tiwakigwa. Jjajja naawe. Sha! Togezangako okuddamu okulimba banno mbu wasoma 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 wabiki. Onyiiza naawe ddanga. Kale kati beera n'abo b'oyagala abantu. Toddangamu na kubinyumya mu bantu. Tulabira wa maama wamma maama webale nnyo webalire ddala. Kale jjajja. Akazi kanyogoga. Omaze okwetegeka? Ye Kazembe. Maze okwetegeka kati numba city. Ogenda mu kibuga? Kazembe kangende. Okkiriza bye nakubuulirira? Mwana mbijjukira. Bw'oba obijjukira okoze bulungi nnyo okusinziira ku bigambo bye nakubuulirira. Bw'oba osazeewo ogenda mu kibuga, genda okole. Naye mwana wange kye nkukuutira mwana Musoke, ekibuga muliro, ekibuga kyegendereze, ekibuga tekimanyiibwa. Kye nkusaba ennyo togezangako okubba mu kibuga, era bw'olibba bajja kukusiba, bajja kukwokya. Tebeetaaga mubbi kubanga tewali n'omu akumanyi nti oli mwana waani wa Chairman Zebidaayo. Okitegedde Musoke? Kazende mwana nkitegeera. N'ekirala Musoke, genda onoonye emirimu okole naye togezangako okunyooma omulimu gwonna. Ofune ekyokulya, ekyokunywa, aw'okusula bw'ogenda olinnya amadaala. Webale nnyo webalire ddala. Nze mbadde mbuuza nti nno tukuyita tutya? Gwe naani? Noono nange. Mwe mubadde mwagala kumpita mutya? Ontegedde bubi, nze jjajja wa Mukayi ate ono mwanyina we. Olowooza tuba tetulina bwe tumuyita? Simanyi bwe muba mumpita, naye nze mukyala wa Mike. Eh, Nakimwe obadde mutuufu. Wamma munnange. Sayisa okukulaba tunafumba wabiri. Gwe naani? Naawe. Kale kamalirize bye mbadde nkola. Eyo emboozi tunagyogerako. Kale. Tweyanziza tweyanziza. Kale. Mbu mujja wange. Owulira? Era togezangako okwegatta ku biduula kubanga bijja kukuzaalira akabasa. Mwana Kazembe, nze nkubuulira kino kati nnumba site kuyiiya kajja era ŋŋenda kudda nnyoola nkata. Oyogedde bulungi nnyo mwana wange. Embeera yange siri bulungi, ka transport kano okalaba kakutwale. Mwana Kazembe kya bode, weebale muzeeyi. Genda emikisa gya jjajjaawo gikwerekere kubanga tukolerera kuyitamu buli kyokola kidduke bunambiro. Yo muzeeyi nze naliddewo mwana lumbye city. Kale bye. Musoke. Bw'olaba nga kusengawo Nattaliya omundabiranga yambulirako mu kibuga eyo, omanyi tetukyalina siina nakasimu nti nandimukubidde, naye mugambe nti akutumidde nnyo. Muzeeyi, nze ngenze neeriddewo. Kale mwana wange, emikisa gyawo gikwerekere. Kale. Bana jjajja, nsanyusa okubalaba. Nakimuli bulungi bumubadde eyo kino tatulowoozaako munaye nawooza wakyawa. Jjajja ekyo tokyogera, sobola kukyawa emirimu, naye era mbadde n'enteekateeka mu wiiki ng'emu oba bbiri nga njala kujja tubalabeko. Okujja okundaba mbiraba, naye ko okudda ekiro okwaki? Saakugaana okutambula ekiro. Kudda ekiro? Saakugaana. Naye jjajja nkomyewo obudde bukyali, ssaawa ziri 12. Baŋŋambye odda kiro 6 ng'obudde bukya. Lwali lwa lumu jjajja, naye nze neddira obudde bukyali 12, sitambula kiro. Alayika yabubiddwa bw'oba omanyi talina nnyo buzibu, alayika kyamusimattuse. Baaba jjajja atugamba ntambula ekiro. Nange ng'omuntu sibyagala, neekomerawo obudde nga bukyali. Ekiro kirimu obuzibu bungi. Mwafunyeeko kuko okulya babatereezezza? Akokulya baatuwadde. Kirungi ekyo, omwana oyo emirimu ajja gisobola. Ajja gisobolera ddala. Njagala nno mukuleetera mu butongole, mukwanjulire omutegeere, omanye nti oyo nno mujjawo kati. Munaye nakamugambye. Naye nandaga nti takasiimye. Jjajja yabadde amanyi mulimba. Bw'atyo. Olw'okuba temwajja kweyanjula. Mulina muyiga buyizi, naye talina buzibu bambi. Naye bwe muva mu kyalo ne mutuuka eno, amannya mugafuula. Amannya? Ate tutya? Nabuuzizza Mikayiri. Yaŋŋambye Magic. Jjajja. Bakugambye ani? Si yagambye Magic. Jjajja, nagambye Mike. Magic. Jjajja, anti munaye Mikayiri lye lyammwe ery'edda, naye ffe ero tukyali bavubuka oba Mike. Mu luzungu. Bye bimu gonna g'abazungu. Kyokka jjajja, kansooke mmale okweyiwaayiwako ku tuzzi, omanye emirimu ebbugumu nalyo lingi. Njije ate jjajja munnyumize eby'omu kyalo biri bitya. Nakimuli kanjije. Baba bageze. Owaye ali akabiiki. Kugambye. Jjajja. Ate baba nga tomugambye. Ate biki? Nti nno baatugobye ku kyalo. Baawo naawe. Ate kiki? Oli muzzukulu wange nze manyi bwemukwata. Kati ate gwe bikukwatirako wa? Anti jjajja baatugobye babiri. Aa, Nakimuli baako okwo. Kale jjajja. Nina bwe nsobola kutuula naye ninyumya naye nimubuulira ekizibu kiba kindiko. Bamala gabibuguutaniramu. Kale jjajja nsonyiwa. Nkusonyiye. Oyogerako nga yagizimba. Naki? Musoka ononye eki? Mwana obuyiwa wano. Okirinamu obuzibu? Mwana nange mbadde nzuba nga nnoonya wano obulimu. Awo olabawo akapande nti wano tugaba emirimu. Leka naawe kweyisa nga abatazigattangako. N'ozigattulula. Ekyo kikiveeko. Kati bwe tuba nga nazigattulula era nsobola okuzigatta. N'owa ebisiraani. Naki naawe va mu ebyo. Kati sooka olabe mwana akayala kannuma sompe ku kyokulya. Wano tetuli bagabi ba buyambi. Mwana naki kiki? Nsanze ndi na bize ndowooza omaliza by'oyogera. Mwana tewaneyeyisiza bw'otyo. Wali waliwo bisiraani byereere mwatugaba ku kyalo ng'omanyi tunaasigala kyekimu genda. Mwana naki. Paulo neza emotoka eyo ogiyiseko n'amazzi. Kale boss. Girabirire. Kale boss. Jajja wangi mukadde. Ndi mukadde olaba twenkana obukulu. Bannange nze ebyo by'ompita mukadde binnyiiza. Nsonyiwa maama oba kikuyisizza bubi. Bannange ate wulira maama nze nkuzaala. Nze nkuzaala. Gino emyaka egyange gizaala abakadde nga ggwe abalina envi. Nsonyiwa maama mmanyi owange gye namuteeka. Bw'aba yafa nze namutta. Otuuse n'okunvuma amakufa bannange. Kati ebyo tubiveeko. Ogenda ddi? Ate wa? Tomanyi wuwo gye wava? Aa jajja, osusse otufunza bannange. Ne tuva mu kisenge ne tukubuuka, ne tuva ebweru ne tukubuuka. Bannange tukkooye. Ne muzzukulu oyo atya buti kugamba mukazi gwe tukkooye. Egyo emyaka gyo gyetaaga kubeera eri mu kyalo. Tambula ogende ewammwe. Tolina gye wava. Okugenda nja genda. Naye akaseera kemaze wano. Nyenze nkutegeera oba gwe olabika tonzijukira. Oba nkutegeera oba sikutegeera tebinkwatako. Ekinkwatako eki gwe kuva wano kudda eri wo gye wava. Bannange bakazi bakulu kubulwa amagezi. Lwaki togenda ewammwe? Naye akalagala okakozesezza bubi. Anyumya akalagala saakusasula. Aa jajja ommanja. Sikubanja naye bagamba gy'otega amaggwa gye gakufumitira naawe oganfumisiza. Anti muloga. Kati bayigiriza abalogo mwenna nti eddagala terikola ku balala bokka n'abammwe libakwata. Kale. Akolimye tambula onviire. Eyo gy'ogatega, eyo gy'ogatega, amaggwa gy'ogatega. Jajja ne baba yennyini atulaba tatufaako atutunuulira butunuulizi. Jajja nze mbikooye. Wano tuveewo tugende jajja. Nkooyeewo tugende. Ekyo nange nkiraba naye nze nenyeze. Ate onenyeze bw'otya jajja nga batubonyaabonya babiri? Ojjukira bwe nakunyumiza ne nkugamba nti waliwo abawala abaavudde wano okwali omuwala wa Kasawuli emivuunuko eri. Oli Nababi. Nababi. Bwe bajja nabawa akadagala. Akadagala kaliko empa abakyala bagonze babbaabwe. Kebayita ekufulu kempeereza abalala. Jjajja wagaba kufulu gwolina ekisumuluzo ggulawo tulekerawo okubonaabona. Ate munnange bagamba omuganga tiyeeganga. Nina erigaba naye olijjayo sirimanyi. Kati tukoze tutya? Ekyokukola kyo weekiri naye kizibu. Kaakati namugamba nakasiba mukapapula ninkamukwasa nimugamba genda obeere ng'okalamiriza ng'okateeka weekusifu. Tulina okufuba tunoonye akaddagala ako okutuusa lwe tunaakalaba tukasumulule tukayiwe bifuluke. Kati jjajja tunaakalaba nga tulekerawo okubonaabona? Bijja kufuluka. Genda onoonye. Nze natandika dda kunoonya. Genda onoonye. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. Jjajja, sanyusa okulaba. Era dde jjajja. Sibeeta nno jjajja. Nga bw'ondaba. Jjajja olese ab'omukyalo bali batya? Naleseeyo. Nga bagamba ki? Naye ggwe tiwandibadde ggwe. So nakikugamba. Jjajja munnange nsonyiwa nali simanyi bbaawe. Muwala wa Kasawuli gwe Kasawuli ne maama wo nga baali bannange nnyo. Naye gwe nonkola bino. Nonteza amagwa agali mu kunfumita kati. Jjajja nsaba kisonyiwo. Sigenda kukusonyiwa n'omulundi nnaku. Jjajja nsaba kunsonyiwa munne. Saagala nakuwulira bigambo byo. Kugambye gwa mu maaso. Onkyaye. Munaye sikukyawa. Olinga bwe nagoba wano. Aneti, naye emirimu gye mingi. Nkulowoozaako era byebigere bino. Bambi we bali kujja. Munange nzize. Olabika bulungi. Naye bali kusiima naye naawe olabika bulungi. Kituufu. Muli mutya eno? Tuli bulungi. Omukadde ono gwe nsanze wamutegeera? Omukadde oyo omujjukira? Si oli gye twagenda mukyalo? Amujjukira. Kati bwe wamulaba? Annamwaniriza ng'abantu abalala bonna bye babaaniriza. Naye munnaye ekyenjawulo tagenda. Ate ekirala mbu jjajja wa Mike. Munnaye nze saamanya bbaawo nti no ye muzzukulu we. Bannaye bwe nabimanya ne ntya n'okutya. Naye munnange omukadde oyo wandimukutte bulungi. Ayinza okufulula akantu kaffe. Twala eri naawe. Manya abakazi mutyatya nnyo. Ani yagamba omuganga yeegamba? Tomanya. Tomanya Aneti munnange. Teri muganga yeeganga. Tebakulimba. Akadagala kaffe wakakweka wala. Ayinza n'okukalaba gye nakasi. Ng'asuuseeyo ati. Ko omanyi gye wakateeka? Nnyinza okubulwa gye nakasi. Wakateeka wa? Okole ki? Bannange Aneti. Kiri kyama kyange. Kati nange otandise okunneekengera. Lwaki sikwekengera? Muva ku kyalo eki? Omumanyi naye akumanyi. Nze nvaako bw'omulaga gye nkakulagirira. Nze nvaako. Kiri kyama kyange. Munnange. Bannange olimba Aneti. Kale ebyo mbivuddeko nze ndetera ebyokulya oba ebyo Ebyokulya ekyo si kizibu. Kangende nkuyiiye. Omanyi ennaku zino abakozi banina bansumbuwa tebatereera so mbadde nina osooka okutereezaamu ebimu okutuuka eno nga ndiretera omusooli. Nkanu emirimu tikyatambula gye. Oba bakasitoma mbu bakwata by'ensonga lwaki tebakyajja kuba aka abakozi tebakola bulungi tamanyi koza bulungi ensonga lwaki tebakyakomawo. Kasitoma nitubakwata gye konka emirimu gyange. Bannaaye kati nno kisaanamu amaanyi kankubuulire. Naye sweet amaanyi njagasaamu. Ate sente mbadde mulinawo mmeka? Sweet mbadde nyinayo emitwalo nga 10. Naye nawe ezo manyi kyogenda okukola? Bw'ogenda kuzipa ngende nazo ewaka. Kyemanyi era ogenda sula waka, si weki tugenda sula ife. Kasita oza olwaleero nja kujja. Kale nze ngenda kufuna boda boda, bw'onaaba bamaze ojjooza then gojje naye ewaka. Emmotoka nja gireeta. Kale. Naye nga Ne kyakati. sente ezo zinteeko. Zino. Na kale ngenda kufuna wano boda boda gye mba nkozesa ne wallet yange ngirese munda ojja gindeetera ndowooza n'essimu yange. Emmotoka nja gireeta. Wabula abakozi bo beetereeze. Nja batereeza mami. Ah, ah, beetereeza. Reason being toyinza kuŋŋamba nti ebbanga lyonna mulinawo mmotoka ezo zokka ze mwoza. Muli muzannyo buzannyo naawe no business. Afune boda boda ngende waka. Nja kujja kangireete emmotoka. Kale. Eh, baby, otudde wano. Eri bayo, kulikayo. Ng'oluddeyo bulala. Mbadde nina bye nkwasaganya. Annaye. Saawa mmeka mmeka ng'okomawo waka. Nina otunula bubi, simanyi oli mukoowu. Enjala ennuma. Ng'olala. Sinalya. Oli bubi nnyo bw'otyo. Nno ndeetera ebyokulya. Ova mu kisenge. Abadde andi wano ku firimu. Ani ali mu kisenge nga waggulu? Waliyo jjajja. Jjajja? Oba alongoosa oba akola ki obwedda mpulira leero. Akolayo ki? Ate nze mmanyi. Kale, kamale okulaba. Naye yali luba. Nnyabo, watandika ddi okuyingira mu kisenge kyange era okuva ddi ng'obeera? Mbadde nnongoosa wano. Bulijjo gw'olongoosaamu. Naye mukazi gwe onjagaza ki bannange? Onjagaza ki? Ate bulijjo bye nkola byonna mbadde manyi nti naakusanyusa nkulongoseze nawe. Nakutumyeko osiimulemu mukazi gwe. Ye lwaki tompita? Naye gwe. Gw'onoonya ki mu kisenge kyange? Mbadde nsiimuula ate Omukazi kati omukulu ono atalina magezi. Mbadde nsiimuula kati gwe Bulijjo mbadde oyagala gw'osiimuula. nkole ntya? Bwe njoleza empale z'abalo n'enjoleza n'ezizo. Lwaki sisiimuula? Anti nakulagiddeko osiimuuleyo. Mukakkane, mukakkane. Ki kibuzibu ki? Anoonya ki mu kisenge kyange? Jjajja onoonya ki mu kisenge ky'oli? Mbadde nsiimuula kabadda. Ne jjajja lwaki omunyiiza? Akola by'ayagala. Akola by'akola ki? Akola by'ayagala tomunyiiza. Naye ggwe. Sikwetaaga ggwe mu kisenge kyange mukazi ggwe. Jjajja toddayo mu kisenge kye mukambwe ye tomunyiiza. Simunyiiza, simunyiiza byebiki? Kola by'ayagala lwaki omunyiiza? Wagamba ekisenge kye kiveemu. Gwe naawe tokyalina by'oŋŋamba. Wasirwala dda tokyalimu nakategeera. Eyo gyogatega, eyo gyogatega, amaggwa gyogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Eyo gyogatega, eyo gyogatega, amaggwa gyogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Eyo gyogatega, eyo gyogatega, amaggwa gyogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Eyo gyogatega, eyo gyogatega, amaggwa gyogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Eyo gyogatega, eyo gyogatega, amaggwa gyogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Eyo gyogatega, eyo gyogatega, amaggwa gyogatega. N'abakugoba gye bakuza munange. Era obwedda okyali ku buno obugoye obubiri. Naye gwe bw'otunuulira zino engoye zonna ziri bbiri zokka. Obwo obugoye butono nnyo okubeera ng'okyabwoza kuva ku makya paka saa 7 okyayoza ngoye, oyoza biki ebyo? Ma, nja kwoza. Bakazi bakulu kwebuza magezi, ye zitukudde kandabe. Era tezinnaba kutukula, yongeramu sabbuuni n'omutunuulira. Obwedda obwedda oyozayoza biki ebyo? Kweza envi z'olina era okyayagala okuba nti booza bwe bati. Wabula nvuma mpola. Kale nnyo. Mujja muzungira mu maka ga bannammwe, yanguwa okole ebirala ndeekaanira. Kanjoze. Naye ggwe. Kagwako bwe. Addayo gye yava. Okimanyi nti mbadde sikusuubira budde buno wano. Nange mbadde eyo ne bimbowa nga nda ebyokukola nga si bingi, ne ngamba kankunone tudde eka. Ndowooza omaliriza tugende. Nze abadde tannamaliriza, nkyalina omulwadde gwe nninda museeko eccupa. Kyokka bano bonna bonna abali wano abasawo tebasobola kujjanjaba. Nze mbadde namukozeeko. Naye nze era ŋŋamba osobola obbalagirira era nabo ne babikolako. Ate era nakyo kisoboka, kyangu nnyo. Kale. Musawo Godi. Wani boss? Jangu. Wani boss? Oli omukyala wansi eri mu kasenge akokusatu. Omuntereko eccupa akawungeezi. Kale boss. Kaakati ekirala mukuba ddagala ki? Nabitaddeko ku foomu, ojja kubiraba. Kale boss. Nyabo, kati nnina. Tugende. Kale kanjije wakamala osayininga wamala. Okay. Mwana storage. Tewali mwana, ki ekiriwo? Sirina bigambo naye nsaba kunnyamba. Buyambi nga kyoba? Noonya mirimu, oba olinayo ekyokukola mwana. Buladi wange nze nga sirina byakukola. Nsaba ompulirize. Noonya mirimu, navudde mu kyalo ne nnyingirawo esite. Obwedda noonya emirimu okutuuka kati amazima sinnafuna kyakukola. Bw'oba olinayo nnyamba. Kyokka agayaayo osobola okukola ggwe? Amazima gali nti nsobola. Osobola okupoota ggwe? Buli kyonna kyonna ky'oba ompadde nsobola okukikola. Osobola okwoza emmotoka? Mukama wange, bwe wabaawo ekyokukola nsaba onzikirize. Amazima gali nti nja kukola. Mwana nina kyali wange yakola ku washing bay n'alikututeyo n'okola. Naye ate oyinza okudda mu kumuyaaya n'agamba namutwalira omuyaaye. Mukama Bannayuganda wange. Temwesigika. Nkusaba ekintu kimu, nesiga ndabika ng'omuyaaye naye siri muyaaye, era naze kunoonya ssente. Kyenkusaba, bw'oba n'ekyokukola kimpe nkole. Naye we nkutwala ewa kyali wange eyo embeera olina okugivaamu n'ebyo ebikoofiira by'oteeka ku mutwe ebyo biraga nti bya bantu bayaaye. Eno zze mu Kampala, musisi tajja kukuleka ggwe. Ye olina ebikwogerako? Mukama wange, amazima gali nti nyina ndagamuntu, era bw'onfunira ekyokukola ngenda kuwa ndagamuntu. Naye nga wogambye nti osobola okukola, jja tugende tulabe oba kyali wange ono asobola okukufunira akalimu. Neyanziza. Mukwano. Kiki webaze. Ate tubadde tuntwaliriza. Adde ogamba ki? N'ekintu ekindawanya. Kitya? Naye simanyi. Kiki? Ono ogamba otya bannaaye? Ate ki? Simanyi. Kiki waliwo obuzibu? Obuzibu tewali nnyo naye bajjajja bagenda ddi? Kiki bakusumbuwa sibitegeera. Omanyi nze sibeerawo wano ebintu ebisinga gwe obimanyi. Naye nze ndaba bagenda tuleetera obuzibu. Jjajja akola akola ebintu ate n'oli muganda we alabika engeri gy'alimu emyaka gy'ekivubuka. Ndabika sijja musobola kubanga omugamba akuddamu kino akuddamu kiri simanyi naye. Kati tukole bwe tutyo. Saagala muntu akuntawaanyiza. Naye Simwagalira ddala kati ki ky'oyagala tukole mbuulira. Bagenda ewaabwe. Kale. Gwe tokiraba mukwano. Bwe baba nga ky'oyagala kyabbo bagende ngenda bagamba bagende kanoonye ku ssente mbawe badde mu kyalo. Egyo emyaka gye mikulu okubeera ng'ova mu kisenge n'omubuuka. Kale. Waakiri. Kale ngenda funa ssente mbawe bagende. Kyokka bagenda genda ddi? Kasita wenfunira ssente. Kituufu. Kakati ekirala. Kali akasente ke nali nagambako aka brother wange. Ono gw'ongamba owa laputopu. Twebake nja kufunira enkya. Nja kukuwa enkya. Naye nno munnange wali kanfunidde kubanga Nja kukuwa enkya amale okwewummulamu kubanga obukoowu bungi. Enkya nja kukufunira. Mpozi onajjala emitwalo emeka 8. Kaali kakadde naye wali wansuubiza 8. Tujja kulaba. Kale. Okay. Good night. Nekino. Wangi ssebo. Ate eno ovaawa? Mbadde ntambulamuko. Ntambulamuko mu katonda? Ee ssebo. Kaakati musawo gyali? Ali ku mulimu. Mpozi leero lwakukola? Wamma. Kaakati mpozi wa musawo wajja kunoonya kalimu oba? Mbeerawo naye n'omulimu ngwagala. N'omulimu ogwagala. Kati mbadde nsaba nkunoonyezeeyo akalimu. Nkutwaleko ne out. Out? Out bye biki? Sibimanyi. Sikukyakalamuko. Njagala mulimu gwokka. Kaakati olina essimu? Sirina ssimu. Mpozi ate awo. Naye nandikogolidde naye ate naye ate nabyo bizibuzibu. Kaakati nja kufunira omulimu. Ssebo. Kale bw'onooba onfunidde onoŋŋambirako musawo n'ambuulira. Bino ebya musawo bireke. Bwefuula atabitegedde. Nja kufuna. N'omulimu nja kukufuna. Neyanza nnyo ssebo. Twogere ebirala. Kale ssebo. Naye bano abantu bennina wano bo bannyamba ki? Laba oluggya lwonna bwe lutunula bannange. Awo omuntu yajjirwa. Nnyabo, ovaawa ku makya? Nva kutambulako. Wangi. Naye ozunza ki? Simanyi oli malaaya weetuula. Bane, nakedde njozezza ebintu, nsiimudde ennyumba, njozezza engoye, emmere eri ku kyoto, obadde oyagala nkole. N'ofuluma ng'oluggya lutunula bwe luti n'ekinaabiro nga kiringa ttooyi. Bw'okwata olweyo n'olwera, ovaako engalo. Naye nno munnaaye ogenze wala wano wange. Baawasanze baawasa ggwe. Munnange baawasanze. Naye ako akamanyiiro osusse wookoma. Yo oyagala tukukolerere paka kaviiri paka kuva kagere paka kaviiri tunooza tukunaaze n'okukunaaza. Bwe kiba kisoboka kuba kye kyabaleeta ki ekyabajja ewammwe okujja okuzungira ewaffe? Lwaki temutuulako ewammwe? Ate nno neegendereza kuba wano wa mwannyinaze. Ovaawo n'awasa omulala. Naye era waali mufumbiriddwa ddala okusinga okuleekaana obuleekaanyi n'obwo obusiru bw'ojja ozunziza mu maka ga banno. Bamutunuulira ng'ajja azunga. Genze ku nviiri ejja kubeerera n'ettaka. Naye mbakooye ggwe ne jjajjaawo. Nkooye akamanyiro n'okummanyira munviire. Kirabe taba obugulu oba yakinoonyaako ki? Nyenyenyenye byobadde ki bwe kibikola kivaako engalo. Kinkoze bulungi. Ah, ah, wano wengenda wa mwana muwala. Mwe mwazala birenzi byabasala. Eh, tewali tabu. Jaketoke lya. Naziwa naziwa. Naziwa naziwa. Owaye naziwa. Naziwa. Eh, wangi taata. Jangu naawe. Ah. Ate kiki? Ozemu ne kasente. Eh. Ejangu n'ebintu byendezi jangu jangu. Tofaayo. Owaye. Ah. Ndiisa kukatako. Eh, taata tweyanzizza. Eh. Ii, webale kwetikka. Naye Katonda akola birala byonna. Eh. Oyo sooka omumpeere sente ezindeese. Abanja mmeka? Ah, ah. Zonna twala. Eh, kasule mwana wange saagala omenyeka. Ah, taata. Eh. Nkwate babiri. Kati olala oninda kakaawo kuba nyina mukagga gwe nina. Owa. Kiteekewo. Ii, taata. Kiteeke wano. Kiteeke wano. Eh. Tweyanzeege. Eh. Eh. Ah. Eh, otukubye enkata. Eh. Tuyinge. Webale kwetikka taata. Mwali omukulu? Ah, omukulu abadde atambudde. Ah, tuwatwala tukasobeerawo. Eh, taata. Eh. Byonna tweyanzizza. Kale. Omanyi bino byonna byaffe. Ii, taata, tusanyusa okulaba. Nakulaba ensanyuka. Kati raba onoowulira nga anyumya anyumya bwe yazaala abaana abawala mbu tebalina mugaso n'obwongo obuntu obwo bwakula batya mpuutanjereere ndowooza zaala mwana muwala mwana muwala yategeera yasobola okubudaabuda. Yii, taata. Ndowooza okiraba. Nensingayo nga ndi mu kunenya bano abatategeera batalina magezi. Eh. Bazaala ebyana birenzi. Kati senga mba nyina kyana kirenzi kyabadde kibitayo bino nga kisobola okutegeka nga botegese. Kyova olaba nagamba nti Mungu yanyamba nyina kyana kirenzi. Era senga nakizaala nalibadde nkitta. Taata nabo baana. Eh, bino nno nabisobola mpa amazzi. Eh. Eh, bino bintu byammwe. Ah, gaba nnyama. Ii, n'ategeka ng'amanyi ategekera kitaawe. Naye ekirenzi ate ekirenzi tekizalala kulowoozaako. Kirowooza era baana bawala bekyagala. Kati ono omwana omuwala ategeera ng'ategekera kitaawe. Nga buli kyakola ategekera kitaawe. Oh. Yangu ya amazzi, yangu ya amazzi. Leeta. Sooka olinde, sooka. Manyi bino emmere yo gy'ofumba. Omala gifumbiza. Ayi! Kyokka taata banna. Nze kyova olaba nazziwa. Nze na Katonda yakumpanga kirabo. Naye naye taata walemeramu amannya g'omulungi. Eh, eh. Nze ebyaneti ndyerabira nze okusinga kasita mmanya nazziwa wange. Wakiri ani? Taata kanteeke wano. Eh. Onooba omalirizza. Bijja twanguyira. Naye tewerabira. Ak'okunywa kange. Saagala mazzi. Enkola yange ogimanyi. Kale kokamanyi. Akasoda. Ekasoda. Ate ne jono liraba lino. Ffe tutwala emyaka n'emyaka nga tetuli. Mukyala ate. Awona kalimu. Ogaliyo. Kandeete. Mwana wattu katulye. Ono omwana ali mu nkyaya aliba. Aliba walugamba. Nze ngono nga nga nze mbeera ku kyalo eyo era endakiika bbiri alagira nga ndabira nga. Omanya nti n'ensujju. Mana atuyambwa kamane tekantuga. Mwana wattu. Ennogo kyagimanyi? Ennoga ey'okuliisa engalo. Naye naawe taata n'ebintu by'abazungu twabireese efooko. Eyo saagala muntu nina fooko zange zizi. Tula tula tunyume. Kale taata. Nkunyumiza buli kimu kyonna ekifa ku kyalo. Mu kyalo eyo. Mu kyalo ebiri ku kyalo nno. Banjogerako. Bukyanga nazimba ennyumba ku kyalo wanda gisinga. Ekisooka abazimba tekuba kiyungu. Nina embuzi. Bannange. Ate si kyo kyokka nazaala omwana omuwala. Naye nno taata. Bazaala byana birenzi. Kale n'obatunuulira obusi Naye nno taata olina obuzibu. Ate buzibu ki? Abantu bagenda kukola ekikyamu. Benagagawala nadda mutango ate nazaala ggwe. Namala gwe toliiwo. Wendi naye munnange. Nabeera wano nga bankubira ate taatawo bankukoze bati taatawo. Kati ne wabadde amanyiira nga ayagala kuzannyira ku kibanja kyange. Ekyange. Ekyange. Ayagala aseetula oluwanyi. Naye bw'ogamba nti obanga oseetula oluwanyi seetula nze sikaalira ttaka. Maama agenda dubbulira gye batalubulira. Tantegeera. Naye mugamba oba oli musajja seetula oluwanyi lwo oyogere w'oyagala. Ku kibanja kyange. Ku kibanja ekyange. Bannange. Teyabitidde. Alina ky'annoonyaako. Naye omanyi tuve mu kulondoolereza nga yanyaga emu ng'atuukire ku nsonga eyandeese. Waliwo obuzibu. Era obuzibu weebuli. Omanyi enguzi yajja mu nsi. Kati bemba nga nzijwayo ogwo bayinza okintwalako. Kati naye taata ng'olaba ennaku mu kyalo. Ng'otandikirawo. Mpozzi nga sinze Nansikombi. Kati wano bachairman nga bw'obalaba owa defense olina okubaliisaayo. Kakati mbadde njagala onfuneyo obusente butono nnyo si bungi nnyo. Mitwalo 3 4 n'akakadde. Kuba okalina. Kyokka taata bannange. N'akakadde ako sijja kasobola. Mukoddomi waffe waali. Taata. Mukoddomi waali. Naziwa Mungu yakumpanga kirabo. Buli bwe njogera ne benseka bamanyi nti naziwa gyali. Ne bwe mmwenya bamanyi naziwa gyali. Ate si kikyuka omuko waali. Ate nakutuna kundiisa bubi. Kubanga bino ensonga okolo yakoze eyandeese. Genda wantu onoonya akasente. Kangira neeyiya. Weeyiye. Omanyi ku kyalo bamanyi nti abalina ebirenzi kababonebone. Affe twali tuluma nnyama. Omungu yatuwa. Olowooza n'omwana omuwala omanya nti buli kimu kyonna weekiri. Eyo gy'ogatega, eyo gy'ogatega, amaggwa gy'ogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo gy'ogatega, eyo gy'ogatega, amaggwa gy'ogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo gy'ogatega, eyo gy'ogatega, amaggwa gy'ogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo gy'ogatega, eyo gy'ogatega, amaggwa gy'ogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo gy'ogatega, eyo gy'ogatega, amaggwa gy'ogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo gy'ogatega, eyo gy'ogatega, amaggwa gy'ogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Nkujje mu nnyumba eri nga saagala ensonga zino muwala wange aziwulire. Owulira mukulu munna. Nina ekintu ekintabudde era ekimazeeko enviiri. Buli lwenzija wano nkusiŋŋaanawo. Olinganga talinawo. Omwana wange omumazeeko emirembe. Teyeetaaya atya kola atya. Gwe bakulamira kubeera wano eno. Kiki omwana wange omwagaza ki? Naye kati njino ndikubuulira ayinza okuba nga temukikwatulira naye nze nkwatulidde. Dewo kati ekyomukisa omulungi bakutumye owayi saala kunda mukama saala kuddayo kwatula kigambo kyonna nkubuulidde omwana wange muleke ate obuzibu muyina mwazaala byana birenzi bemba nga nazaala mwana muwala sisobola sirina kyenejjusa mubamulina naye kati bamwejjusa mwazaala byana birenzi mwe mulabye mugenda kubonaabona nnyo kubanga nze ekindeese nkifunye era nzize lwali era nzirayo naye nkusaba ekintu kimu saagala kuddayo kusiŋŋana omwana wange mumulekere emirembe muleke ah. nze eno gwe kiki okifunye nze sinatomanyiira obanga bikwatirako gwesikusangawo wane njakubeerawo ndaba omumanyi nze olowooza gano amakasi gange gago gaawa kine mu nviiri gumulinganga etteeso ku mutwe Emirimu tegitambula bulungi. Ate bosi kitya? Ate gwe negendereza nja kugoba kweno kuwisingidde abakozi obayisa bubi kyokka te bulabirako ono omusajja awangadde ku mulimu nono eyaka gyakusinga ono nze yamuleese gwe omuleese naye atakusinga kukola emirimu naye bosi twala eri ate awo olimbye ate nja kugoba gwe nja kugoba okwata emirimu emirimu egijja ogikola nga atagala bosi bansonyiwe kale ngenda kutereezaamu kusanyuwe kati genda oyoze emotoka sigale ne bano kyenjagala wama kimugenda okukola njagala oyo okwata ebigambo byona omusajja omukadde aluddewo emirimu wakajja nawe ogitegeera era njagala omundagira emirimu nga bwegitambula tewali buzibu era nja munnyonnyolera ddala muli mutya gyetuli tetulina buzibu bwonna tukyalirako ah, ah, omanyi omuganda agamba nti benawulira saatuula hmm? nga lwa mugagga olumbeera etaata kakati nkwebaza webale nnyo obalire ddala hmm. kulabirira mwana wange omulabiridde kubanga buli lwozaala omwana omuwala aliwo okulabirira kyokoze kyamanyi makula nnyo nnyo nyo era nkwebaza kubanga hmm. wamanya nti mu baana bennina mu nsi nti nyina omwana omuwala ate n'omwagala nnyo tomulinako mutawana kakati mu kumwagala ennyo nange n'omanya nti nange mwagala era mutabani nkusibirira entanda musala zosaba musabenga nnyo eh? ozaale mu baana bogenda okuzaala ozaale kusinga abaana bawala nowozalemu ekirenzi kimu ah, kati nzijira emirembe gyenina n'okunyirira kwenyirira lwa mwana muwala nze kukyala ani atammanyi ani atanjogerako era obuuliza mitala omugagga bweti kuba buli omu akimanyi nti enyumba eri ku kyalo hmm. bukyanga agizimba mu buvubuka bwange teri yali anvuganyizaako buli omu akimanyi naye taata abalenzi nabo balina omugaso omugaso ki mugaso ki omulenzi gwalina ebirenzi bwokizaala hmm. kyagala kubba bya bugagga byo okiwulira kyova olaba nga nkugamba nti mbu obwangu ozadde zaala mwana muki muwala ate nafunye nendowooza omwana wange tanaba kuleeta kwanjula mujje mukyale hmm, naye nga ki ekirimu mu ekyo nti njagala ekyalo kimanye nti muzeeyi bwete ayina omwana omuwala amuwa buli kimu ate mba nga mujja saala kuleeta buno obuntuntu obukupisaamu amaaso njagala ntuuze bakulu bannange ate bebanga bajja nze sagala kunsondera ku mukolo gwange kubanga nyina omwana omuwala sente alina tolina siri bubi ah, ogamba oli bulungi temukikole ate ekyalo nkigabule hmm. bamanye nti bwete teyazaala mwana kyeyamusala naye mu ebirenzi ah, kati bino ebintu byogenda okuleeta ewange muwala wange agenda bireeta ewammwe agenda bireeta kati nekitegeeza kikintegeeza ekyo omwana omuwala buli lwozaala bugagga agamba kati ozadde kinti nzadde kasukaali ole kaka buli muntu nategeera nti yazadde kaki Kasukaali kati nze saazaala kasukaali, nazaala bugagga. Bugagga bwe Boss, ekituufu kiri nti wanene emirimu weegiri, naye singa tunaabeera bumu amma nze naawe ne boosi waffe ono, nze nazze mmazeeko ŋŋenda kukola era buli kimu kigenda kukikola mukama wange. Pawulo webituuse tuse mugoba ku voicing bay ino. Nze kyembadde nda ati tumuweeyo omukisa omulala asobola okukola jasi kimubulamu kyokka kyokka njogera yokka naye ebirala abikola. Njasobola kwogera naye. Nze kyeŋŋamba, nze sikirinaamu buzibu, omusajja asobola okubaawo ne tukola. Kati nange ndi mupya eyandeese, naye bw'anaalaba nga nange nkyusi nkola emirimu gitambula, oba oli awo kati nga bw'oyogedde ajja kukyusa. Bwe tunaakola obulungi nze nja bongeramu ku musaala. Kale kambagaliza okukola obulungi genda tukamalirize. Omusajja tebamugoba naawe. Jjajja, embeera ya wano nga ngikooye. Ate onookola otya? Ngenda kuyiiya ngeri gye nva wano jjajja. Ngende eyo ku kkubo osanga naafunayo ekyokukola. Leka ogende ondeke wano kati nze nsigale nzekka era ondeke mbonebone bw'omu. Jjajja osanga bwe naagenda eyo ku kkubo naayiiya engeri gye tunaavaawo wano. Naye nze nkooyeewo. Wagaana obuwulira baaba ebyatutuukako mu kyalo, tetukyasobola na kudda mu kyalo. Kati wano omanyi bulijjo tubadde bwe nkola kano naawe n'okola kano, nenkola kano naawe n'okola kali, nitweyambaganya. Kaakati nze bwe naasigalawo nnyo nzeka nasobola. Jjajja. Mpozi wagamba akadagala kafaanana katya? Akadagala nakasiba mu kapapula ninkasiba bulungi obwali ng'obuwuzi bwe nasibisa bwenti. Kaakati ninkamuwa akateeka aweekusifu naye nga kalabika mu nju tekaliimu. Sooka oleke kubanga jjajja. Mu nju ngezezaako mu buli ngeri. Sooka oleke tulabe. Eki? Linda. Kino kiki? Waya zino ze baanikako engoye. Sooka oleke. Oba keeka. Leeta tulabe, leeta leeta maama. Oba keeko jjajja. Jjajja keeko. Jjajja keeko. Nakimuli. Mwana wange ky'okozesa kino. Jjajja keeko. Wateekamu obwo. Leero bangende mbiyiwe wa bannange. Tuwonye okubonaabona. Tumanyi kiwedde. Ye. Waki jjajja keeko. Keeko kennyini. Baaba kakomewo mugambe. Baaba kakomewo mugambe. Tobaako kyoyogera. Osooka osirike tulabe. Kati ompisa oziziza wabbali. Bino by'oŋŋamba bya magezi. Taata nati sinnakutegeera okuva ewava mu kibuga tonyeganga. Nkunyegeko ki? Kikyagala nkunyegeko. Bwe mmanga nagenda mu kibuga bino bingenderako bikwatako. Nagenda kulaba mwana wange muwala. Era taata nonsuubiza omugamba mpirizi kaseera. Byoli byobadde osuubira babanga obadde osuubira ekyo. Yampa zange wabula si zizo. Ekinjagala okitegeera okuva n'olwaleero. Era nze ndabye nnyo muganda wange okuba nti yafa n'aleka kino ekyana ekirinze kitali magezi. Nandekera obuzibu obuzibu kati okaluulidde kati buli lw'olowooza olowooza nti nfa ddi naye olabye nnyo oswadde kuba nazala mwana muwala ategeera. Taata otiitiibya nnyo abaana abawala gwe toli musajja. Ndi musajja. Kati gwe bw'oba oli musajja abazadde bo wabasala. Nze saabasala kuba ntegeera. Okumanya nti ndi mugezi nze nalengerera wala. Ninganga ntugga nengerera wala. Kasita nakimanya nti lwozaala omwana omuwala oba otegeera. Naye senga nazaala bino ebyana ebirenzi mwe mulowooza kubba bubbi temwena kye mwagala kwekolerera. Taata otiitiibya nnyo abaana abawala ate ekisusse. Ate nabadde nsobola n'okuwona obusika kale obusika nsobola obukuwa nga bw'oli omwana omulenzi naye bw'obanga ofunye obusika osikira musaayi ennyumba ekibanja buli kimu kyonna bya mwana wange. Gwe oliwo obubeezi nga musaayi butagira kisirani kati ombonyabonya obonyabonya okuze ndaba kati otandise n'okuneyimbamu ekifo olaba kigaziye kakati kyolina okukola kiri ekintu kino njagala ova ewaka otambule ogende kuba oyinza n'okunkuba olwokubanga olaba nyina sente zange muli amaddu gakutta oyinza n'okutugira mu nyumba nva maaso tambula ogende genda genda kisiraani tebamumanyiira byena ebirinzi bitena magezi mulowooza bweyagala mwagala bya bwereere eh? Temusobola kwekolerera wala mwagala bya bwereere byena ebirinzi bitena magezi mulinda mala okufa naye oswadde nnyo nazaala mwana muwala ategeera tolina wokwata gwoli wakusikira musaayi era obwanga no bwankola bubi nnyo. Bannange baba nga nsanyusa okukulaba. Bannange nange nesimye okusanga. Otuuse otya wano? Munnange nzize nga mbuuza. Kuliko amakubo. Munnange nga wonye. Mujebaleko. Kale nnyabo. Namwe mujebale. Olese bali batya? Bakutubidde nnyo. Nga bagamba ki? Nti weebale kutukyawa. Munnange si kubakyawa. Naye buzibu ssente. Sente mwe abali mu kibuga bwe twesiimisa nti bannange abaana bange bali banyinazi bali mu kibuga mwe mulina ku sente. Awo ab'ekyalo we kyabalemera okumanya. Mumanyi nti buli ali e Kampala alina ssente. So nga ate mwe ab'ekyalo mwe mutusinga okubeera obulungi. Ate tutya? Emmere temugula. Muyina emimmonde gyammwe mugijja mu nnimiro gya bwereere. Amazzi si ga kusasula. Ojja kugenda ku luzzi osene. Mu nnimiro tojja kulinnya takisi nti ogenda kukola. Temuyina masannyalaze. Buli kimu kya bwereere. Naffe tubadde twagala kujja eyo mu kyalo tubeere eyo. Mwannyinaze nno kankubuulire. Ebyo byonna by'oyogedde era bw'oba tobikoze tosobola kubeera nabyo. Ate n'emmonde ginajja gitya nga tugikolera? Bw'onoba tolina maanyi gagenda kunona mazzi tosobola kusula nga n'amazzi ga tegaliiyo. Kino njagala mbategeeze. Muwulira? Omwana omuwala oyo mumulaba ono. Olina omwana omuwala? Tokiraba nti wava mutwe nga kitoofu okyana kuzibukula. Omwana omuwala ono nga bwomulaba banyirira. Kati zaala abaana abawala. Kyogamba nyirira. Asi kunyira kwokka. Nze okuba endulu ani ayinza okuyamba mu mwana muwala nga ateekawo abakuumi abalala mmwe nga mufudde muba mufudde. Nze buno obugagga obulaba buno bwendi sente nnina. Sente oziraba nnina zange. Kakati omwana omuwala kyabbeeyi nze era kwenjimira. Ng'oli muwala oba nakyala muwala abo bano bona. Nawe omusajja akoze yena. Kati abo balaba nga bw'obalaba abo. Waliwo anyinza okutwala ebintu by'otwala ewaabwe. Kukwesula ebintu oleeta omwana omuwala. Ne mufuna shi. Ambadde nkayana naye nono kamukwateko mu ngalo. Mukwateko mu ngalo. Ndozo okirabe. Nkirabe. Kakati Osiimye muzeeyi? Nze mbanga nafuna sente mbagambye omwenge. Tunywe. Mwenge tunywe. Mugamba ayongeremu. Mama Njera aliwa? Mama Njera aliwa ffe sente tetulafuna sente. Ajja kuleeta. Mama Njera. Mama Njera yanguwe. Kakati temunywa. Tunywa. Kakati bwongeremu. Bagamba Mama Njera aleetayo. Mama Njera leeta omwenge. Sister, ekyanjije mu kyalo muzeeyi sikyamutegeera. Akeera kunywa mwenge anangira langira era nga bw'atayagala baana balenzi. Naye ate taata. Bingi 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 byayogera. Naye ate taata yangamba yava ku mwenge. Omwenge akyagunywa agunywera ddala era sikyamutegeera. Naye tofaayo, nakufunidde omulimu. Ogenda kuba okolera wa mukwano gwange. Era njagala weeyise bulungi. Kampala si mwangu. Olina okuba ow'empisa mukwano. Tonswaza. Sobola kuswaza sister. Mpozi n'ekirala. Mpozi laptop wangamba ya sente mmeka? Za mitwalo 8. Ezo ngenda zikuwa. Then obeere nga otandike okukola. Nga nange bwe njiya tugatte oddeyo ku ssomero. Neyanza nnyo sister. Naye taata ebyo by'abaana abawala mulekebwa ate akuze. Mbese naye ebintu bingi bye byasinze okunjijayo. Mpozi n'ekisinze okummalamu amaanyi taata kubanga ate yaddamu okunywa omwenge. Byebyo byebyo sister naye nsanyuse nnyo okubanga banfunidde n'omulimu. Ogenda kutandika okukola naye olina okuba omwegendereza ennyo omwetowaze. Bino si bye by'ekyalo. Kitegeera. Bangi ne mukyalo mulimu n'abasula enjala nga tebalina bwe balinye, nga bonna bakeera oluusi kunywa kukola ki ebyokulima ne bimuyitako. Naye munnange bw'ogamba bw'otyo, ate nga nze bwe mba ndi mu kyalo eyo mba neyagaliramu gwe ali mu tawuni, kubanga bw'obeera eyo mba nsuubira mwannyinaze gy'ali anampeerezayo kasukali nenywako. Naye ebyowo mu kyalo bye mulowooza mu kyalo tetulina kye tulina yadde bya bwereere, byonna okolera bikolerere. Nze mbadde mmanyi nti mulina okutusinga. Tetusobola kusinga wa mu kibuga. Ng'era neegomba bulamu bwammwe. Era ne Katonda yennyini yawa ab'ekibuga emikisa okusinga ab'ekyalo. Ne bw'olisoma ebitabo ebitukuvu. Aha, baaba toggwaako bigambo. Bannange mwannyinaze. Wangi. Omutabani wamulaba? Namulaba nti musoke. Hey. Yajja emabegako awo era yafuna omulimu. Kati ali bulungi. Akola awo ku washing bay. Kati ali bulungi. Akola ali bulungi. Munnange mutabani wo oyo omulaba? Musoke nga yantabukira. Nga ntabukira abo yayagala bibanja ayagala bityo temuva mu maaso. Nemuwa ne transport n'ajja mu kibuga ng'akunoonya. Naye bw'oba wamulaba Katonda nga mulungi. Mulungi munnange baaba. Kansooke nkufunire ekyokunywa wano. Munnange neyaziza. Muzeeyi wange okuva we twasisinkanye amazima gali nti ndi musanyufu. Ebigambo bye waŋŋamba nga ndi mu kyalo byankola bulungi nnyo era kati ndi bulungi. Awo nno mwana wange nange ndi musanyufu okuva lwe wagula ebigambo bye nkubuuliridde nti genda mu kibuga okole, kati olabika bulungi era ne ssenga wo gwe nakutuma okunoonyeza namulabye era gye nasuze. Gye wasuze muzeeyi? Wabula bannange. Kati kyensinga okwagala nga bw'oli obulungi nga bwe wamanyanga omukyala omufune n'akabanja ke wayagalanga okagule naawe obe musajja nga nze kitaawo bwendi. Naye kiriwo muzeeyi ekikulu essaawa eno si kya mukyala gwengi, njagala nsooke mmale okukola ku ssente zimale okuwera awo ndyoke mpase omukyala. Omanyi akagambo omuganda kagamba nti kamukamu gwe muganda bonna bona otereka ngaoterese oterese oterese ensonga enkulu yakuwasa mukyala n'akabanja mu kyalo nga bwe wakaŋambanga ng'okaagala kabanja otwale ekyange naye kati okitegedde nti biva mu ntuuyo. Bannyabo okugenda mwagaana n'okukola emirimu temwagala otyo. Mirimu ki gye tutakoze olwaleero? Mpiseeko emmanja eyo toyi ziringa ezitagendwamu bantu. Ye gwe bw'ojooza okutukako emikono oba magulu? Munnange ogenda kujuuza naye kakutande ereme kutukula ojja jozesa n'olulimi. Nze okwoza toyi ŋamba olimba obyokwoza toyi nabimaze. Kakati nze ŋamba ojja joza. Genda ojoze bw'oba tojozeza ogireke n'engoye zo ziri wali zikulinze. Naye weeyita kiggwa tagenda joza. N'ebintu bikulinze n'emmere leero gwe otufumbira. Naye ate bukyanga mummanyiira ate mummanyiddemu. Mbaleezi ng'oyozezza ttooyi. Sijja joza. Ogenda joza. Sigenda joza olwaleero. Oba si ekyo ogenda kuva wano. Sijja kujoza. Ojja joza. Nze. Abayi. Kiki nga mpulira okuwuga. Sweet, gamba kano akalambo ko kagende koze ttooyi. Ndowooza baaba obirabye. Ani gw'oyita akalambo? Ono jjajja. Jjajja gw'oguma omulambo. Jjajja gw'ovuma omulambo. Nange kankubeko. Jjajja bulijjo bw'atyo bw'abayisa. Jjajja yayoza Nnyabo, toddamu okumanyira jjajja wange. Kuno naawe kimanye. Linda, kwe yatandika ddi okukumanyiira? Bw'atyo bwankola. Nze okuva ddi, okuva lwe natuuka wano n'okutuusa kati. Ampisa bubi, anjozesa engoye, nkozesa ki esowani nze. Naziwa, yimuka, yimuka. Togenda, genda, genda. Nviira. Sijja genda. Kakati essaawa zino olaba nti nno sitegeera. Sijja, sijja, sijja genda. Sijja. Sijja genda. Sijja genda. Bite. Tuufu ekyo naye taata sijja kuwakanya naye kanjira nnoonya ku ssente ngenda kirowoozaako naye tusooke nkole ssente tubeere bulungi kwegamba tubeere nga tweyagala. Awo nno mwana wange olaba okoze bulungi nnyo okukwata ebigambo bye nakugamba. Ensonga eri gye nakugamba nti bajjajjaawo bakwerekere, njagala ogenderaawo toddirira. Okiwulidde? Genda mu maaso n'okukola obulungi sange neyongera okudda gy'oli ng'ate osinze naawe wenkusange ki. Nze ebigambo by'obuyaaye byambonyaabonya nabonaabonera mu kibuga. Muzeeyi weebale. Naye kakati bw'oyogera ng'omwana w'omuntu. Kati bitwale ate ojja bitwale ate obifulumye. Fuluma. Kagende watakapisanga. Tolemera waffe. Genda totulemerako. Gende wammwe. Gende wammwe. Gende. Omanyira mwotyo. Kitaawo Ne kitaawo wano wajja atulangira buli kimu. Genda. Genda. Genda ewammwe. Jjajja agende. Genda oboneebonereko mu kyalo naffe twabona. Nangezesa empale ze. Jjajja wani gw'oyita omulambo gwe. Genda ne kitaawo akulabirireko naffe tukooye. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega. N'abakugoba gye bakuza munnange. Eyo jogatega, eyo jogatega, amaggwa jogatega.